omuweereza awo Necklace Android. Webalekwe kuumira ku YouTube channel yaffe, subscribinga, sharinga. Tulina omukugu Paulo Musisi nga tukubaakuba mu birwadde mu wiiki. Olunaku olweggulo wabaddewo abakyala naggwano babiri nga mwe muli Sindalera Sanyu nga mwe muli ne Queen Kama oba muyite Queen Sheeba. Beyokeza simanyi oba watuteyo obudde n'olaba goberera ensonga z'eggwanga zonna. Mbadde nsaba mukulu Paulo Musi onyonyole mu Uganda kye walabye oyawule Nokia nga bwe kigambibwa. Nokia waliwo Nokia ne iPhone. iPhone ekola etya, Nokia ekola etya. Era gwe mu ndaba alabayo Uganda etuusewa mu industry ya music mu entertainment Uganda einako weetambudde oba tukyali mabega. Nkubira amu awo njeno ekisookera ddala ensonga bbiri oba ssatu lwaki sirina vidiyo n'emu eyogera ku nsonga za Sindi na Sheeba newankubadde nga be badde ba tradinga mu mawulire. Ensonga esookera ddala nze emplayotizinga nnyo ensonga za munnayuganda anyigirizibwa naye ku bantu bombi ababiri sirina we mbalabiddeko ku nsonga za munnayuganda oyo tebalina we balabikira. Bombi ababiri bantu ababaddewo nga beefaako ng'abantu bafa ku talenti zaabwe na kikye bali n'olwekyabo nze ng'omuntu saaba wa budde naye nga bannayuganda abangi bwe babawadde obudde kambabuulire nti ekisookera ddala no waliwo ensonga ey'okubiri kyali very unfair era tewaaliwo bato yonna nze nakirabirawo nti tewaliwo bato yonna esobola kubaawo wakati wa Sindi ne Sheeba. Teyaliwo bali bekolera byabwe. Sindi mukazi muyimbi nnyo, Sheeba muyimbi, she has good music but oli omukazi Sindi kabaka mu kuyimba. Kabaka mu kuyimba alina eddoboozi kakazi kegenze nekeera zazika bwekati wansi kutaka nga kavudde bwekati kutaka nekafulumya eddoboozi okumala eddakiika nga ssatu lwebakikuwa oyogere bwogezi nga weebase kutaka ng'oyogera bwogezi nga tossa nga Sindi bweyakikoze. So n'olwekyo Sindi ye muyimbi nnyo ekitali ku Sheeba. Nze kyo nakirabirawo nga tewaliwo bato yonna naye gwe musically ekigendererwa ky'omuyimbi mu kuyimba kubeera kukola nsimbi era zo baazikoze abantu bazze baabawagidde. Naye ate waliwo ebintu ebirala bye tusuubira mu muyimbi si kumulaba bulabi bwati n'ajja n'ayimba ne tumuwagira n'afuna ssente. No, ffe tuba tumusuubiramu ebintu ebirala bingi gamba ng'okusomesa eggwanga nga waayo message esomesa oba egula abantu amaaso mu mbeera emu oba endala. Ekyokubiri abeera kyakulabirako mu society. Waliwo abaana bangi nnyo abeegomba Sheeba, waliwo abaana bangi nnyo abeegomba Sindi naye twagenze mu kuyimba omunajja ng'aleese musono nga oyinza okulowooza nti teyazze mu kifaananyi kyakuyimba. No, yazze mu design show kulaga nti kati nze asinze okwambala nze ate nga tuyambadde ozze bwereere entertainment. No, it's all art naye bw'oba okoze artwo mukole mu ngeri ekuweesa ekitiibwa kuba olina abantu bangi abakukkiririzaamu. Nze ndowoozaawo music industry yanditunudde nnyo mu ekyo ekintu ne balema kukola bintu biba kakkanya ya ne balumanya nti waliwo abantu bangi abaluubirira okubeera nga bo nga kyekiruubirirwa kyabwe nti njagala ntikube nange mbeere nga Sheeba. Kakati bw'ojja ne bakuba ebifaananyi ng'oli bwereere ng'olomost buli kimu kirabika ku mubiri gwo then kakati awo oba tozimbye ekifaananyi kituufu kyetuba tulowooza. Nalabyeko ekyambalo Sindi kye yayambadde nga kyagala okwefaanaanyiriza
saidiemu obufuzi akakate sindi sindi bye mubazi mubazi wa social media sindi ebanga lyonna bwechobo otekeddwa okumanya nti basindi we babeerirawo we bayimbira okuyimba wali otekeddwa okubeera omuyimbi ddala ng'okiggyeko ekyokubeera omuyimbi ddala wali otekeddwa okubeera ng'omanyi okubala ng'obala gundi kati abawagizi beesulikidde wa baagala ki kakati akimanye sindi tabeerangako wankyukakyuka ekyo ffenna tukimanye naye ate yabadde alina ng'ateekeddwa okuggyayo ekifaananyi ekyo because ebbanga lyonna akimanyi nti abawagizi oteekeddwa kubeeteekako tebateekeddwa kukunoonya kwateekeddwa okubanoonya kati ekyambalo kyabadde kikwata social media era successfully n'agikwata olwaleero ku social media buli muntu yenna awaana sindi era buli kifaananyi ebifaananyi ebitambula na videos ezitambula oyinza okugamba omu teyabaddeyo omu bamuleetako bifaananyi byabwe mu omulala bamuleeseka ekyambalo nebateeka n'omukulembeze wa national kakati ejo gwe mulembe basindi gwe bayimbirako gwali gwakubaza yes sindi muyimbi nyo sindi muyimbi nyo ekyo nakitegererawo sindi tasobola kuyimba na Sheeba and Sheeba is also a good singer but byayimba compared to sindi kabaka yajjeyo gundi formula ya obsession ze eri eyasookera ddala ne Bruce Lee ne bagira mu kifaananyi ekyo n'akuba abaana omuziki guli gwennyini oguli supa ng'ali ku live yennyini entertainment eno entertainment industry ya Uganda einamu essuubi gw'ogiraba nga einako omulandira ejja ekula bannayuganda abayimbi oba bannabitone ensimbi bakyazikola kubanga okusookera ddala bannayuganda kati tuweddemu essuubi tuli baavu nnyo omunayuganda anoonya ekimugjako kati twagala okwetikkulako stress eyo buli kaseera kati kyetuteekeddwa okukola kunoonya binyumo era be ebinyumo bannayuganda bangi bakyabinoonyeza ddala mu bungi era nga munnakitone akirina nga amaliridde okukikola okukola ekitone kye wakukola ensimbi ezaddala naye oteekeddwa okukwata midiya at first sindi singa yategeka bibye noono n'akutegeka bibye tebandikoze sente naye kakati bwe bakigatta ne bateekawo bate etaaliwo teyaliiwo eyo teyaliiwo up to now teriiwo era mwakirabye naye ekigendererwa ekikulu is making money in music era musicale sente bazikoze ate kakati awo bannayuganda bagenda kusupportinga nnyo music industry bagenda kusupportinga nnyo art industry solongazi olina ekintu ekituufu era oliwedde okubawo ekintu ekyaddala kyobalaba gavumenti eno eyingira mu nsonga zino awamu gavumenti yo ya mululu kubanga nalabako omunene omu mu gavumenti ngaabasika abaza abalina gyokkoja abatwala eyo naturally gavumenti yaffe ya mululu buli ewali akasimbi eyagala etaayizeewo buli weerengera afuna eyagala etaayizeewo kubanga ekigendererwa ekituufu kyakubakuuma nga muli baavu nga temulina abantu abalina sente mu nsi yonna tebafugika abaavu be bafugika kakati munnayuganda okukola ekivvulu nga sindi bwe yakikoze nekiba nekibeera successful buli omu n'ayingiza obukadde 10 ekyo kirina bwe kikosa nti obukadde 10 bulaga wa sindi yabufunye nayabutwala wa Sheeba yabufunye nayabutwala wa kakati nabo banoonya entaayiza gye babutaayizaamu bagambe nti bw'otegeka ekivvulu kakati wano tukola bwetu kino otwawulizaako bw'oti nabadde nsuubira nga mmanyi n'omutabani n'omukulembeze w'eggwanga abeerawo awantu awo oyo asobola okubeerawo lujuuju abyagala nnyo lujuuju okukamala obumaze ebyabyagala asobola okuba nga yabadde nawo lujuuju omumanyi atava awo nawo asobola okuba nga yabaddewo ajja mu sitayiri eyakalanda sitayiri nayeyekwekakweka najja asobola okuba nga yabaddewo ebyabyagala ebyo ebirimu okutamiira kati mumangu mudakiika 2 njagala onkubire mu kuona omuvubuka
alien skin. Alien skin. Omulaba wa. Azemu dachika ntono nyo. Embera jalese wu. Akute abantu. Atanisano kuleta abantu. Bayo deba nabwe ku stage. Mbatebe nkeza dembe. Njagala yogere kumbere yokubanga. MC Katsi ali ku stage. Alien skin. Ya mugamba sikola ya nao. Katibuachi MC Katsi atale mela wano. Kakati at first alien skin muyimbi. Ekyokubiri alien skin munamu kisa anamu olukisa kisa olutali mu bantu balala nakyalese mu industry eno okwegulumiza okwemanya ngakulembeza omukisa ebyo byonna bituukawo nti n'ebibi obo liyao bisigala bimukuumirako gwe mukisa gwe mukisa na ye nze bisingo obungi kubyo ebyo bya champion gudo bichi ndabanga ebitaliwo ndabanga atubika katambala ku maso aline kineme nnyo chakwekamu easy making money kubanga era mnakugale nti mu music ekikola music is kukola sente bwe batukoze mu sente tewali kirala. Kakati byonna byonna ebikubyetingirwa, I think kukola sente. Bw'otunuulira alien skin mu bbanga tinnyo yabaddewo, ye muntu akyasinze, ye muyimbi akyasinze emisango mu Uganda. Ye muyimbi akyasinze emisango mu Uganda naye emisango egitamusibya gy'abantu. Anti kakati ebyo byonna formula ekola sente, formula ekola nsimbi nti genda gwe nzikuleko omusango ekyo kijja kunkuumira mu mawulire mukaseera akagere mberere awo ntambulire okwo abanumirirwa abankwatibwako ekisa ku lwekyo babeerewo nga just banumirirwa ku lwekyo yeereeta naye amanyi okubala midiya alien skin waliwo ekyalo ekirala ekibufaanana kiro kyebayita mukunja atasera nga tonnalaba kintu directly naye nga kituuseewo nakola vidiyo neekupakusa nebwolaba Sheeba nga amukubye empya ezisukka mu mutwalo ate takola vidiyo nekupakusa kubanga asobola okubanga empya azeekubye ng'azizze namu n'amugamba nti kati awo tonkubye bulungi tereza kamera bankube bulungi nebamukuba ate awo empya endala anti kakati otikiddwa okufuna ekintu ekikukuuma olinganamba nti ono omusajja okumuyoolayoola bwebati ezo fomula ezikuumira omuntu ekisookera ddala alien skin ateekeddwa okwebulandinga nga wakabi nga tagambwako nantagambwako bakafiiramu bufiizi naye lwakubanga nze ndowooza nti beetunda anirule ekyo kyoteekeddwa okukuuma kati ng'oli alien skin ekyo kyoteekeddwa okukuumira ekyasasula bangi ng'abakuba bangi agenda kuba wa ssente abakube kubanga agenda kubeera anirule forever bw'anaava ku kyanirule agenda kugwa bw'ana akivaako agenda kugwa kati ateekeddwaaaaaaleeddewo anti kakati naye ekyo kyekimulemezaawo ati yataddeyoawo tulaba nti amuguddeko omusango bemusikatsi obwavu bubakoze bubi bakoze emyaka mingi nnyo mu mawulire naye baavu yes bwavu bwe bubatawaanya tewaliwo kirala no nkubuulira mazitewali endorsements zaawo endorsements za uganda era zakinaku zikusuula ddalu ate babawatewali champion gudo bw'aba alina kyafunye era yakyefunyedde nga champion gudo netaawaliwo ekivulu ekigenda okuzimbira enyumba byonna byonna bya champion gudo ng'omuntu singa naye tabadde na talent ne alien skin teyandimuzimbidde teyandimukoledde sho naye olw'okubanga alina kati ano naye mutabani wange amukolere naye ano naye mutabani wange amukolere sho kale tekisoboka naye olw'okuba byonna byonna ebituukawo ku champion gudo yabyezimbidde ng'omuntu era yabyetuukiddeko ng'omuntu weewaawo teyanziza nnyo muganda wange teyanziza teyanzege gwe wenna abaddeko ku sk media tukweyanziza weebale kwekuumira ku youtube channel yaffe tujja kusaba bambi n'obuwombeefu subscribinga shearinga commentinga tusobole okukwongera content omupya n'abamanyifu nga Paulo Musi n'abalala bajja. Thank you so much.
mbadde omuweereza wo necklace Android. Weramu. Sebo oba nyabo oyagala okuwunya kw'obulungi ffe aba William Walker Fragrances twasalawo okuwunyisa buli omu obulungi tulina obuwoowo mu buli flavor gye wandyetaaze okugeza nga Apple Love, Barra Vanilla, Olympia Legend, Midnight Love, 1 Million Lucky n'obulala bungi. Tusangibwa ku MM Plaza, Room Street, edduka namba F15 ku First Floor. Osobola n'otukubira ku namba zaffe ez'essimu noti 756-26-752 oba Noti, musanvu mukaga tano, abiri mwemu, chinana mwemu, musanvu mukaga. Fe aba William Walker. We make it simple, but significant.